Jabale kubanya bole basebo abeko mediko channel ya farming and construction onakura lelo anyina omchala ku channel yaze nambuza like aso dagala kiri asobola okozesa okuta enkuyege so nsobadde okubanga nkolera ka video nyabo osobola okumanya dagala kiri oyinza okugenda mu kibuga okunonya gagali kutire enkuyege oba ebiswa ebyo. So ogenda genda mu kibuga obuze eddagala lino balita how preforce genda kwankulya kafananyi kateka obulungi so kwanga ukalaba ojja sobola okubanga balikuwa ateera nabuza nti asobola kupima bipimo ki oba guza akantu kano osobola obuza nti nkoze bipimo ki na yefe twakozesa twapima buno obusanikira bubiri obali neddagala nga bujjudde nituiwa mulita kumi, nituteka mwamazi, lita kumi namba. Thene oge nangu iwa mbuli chiswa chola, obabuli wali nkuyege ngomansi lao. Wabatu kwa siza kadomola, osobolo koze sebafu. Ebafu joma niti tujikoze sa, kwa jukida, edaga inulidi poisonous, kwa chitegeda. So wabogi na koze sa kadomola aku, manyanti okateka wala, wali abana. Obana wenyini osobolo kwata noka kwa siza tengo kozechi, ngawela bide. Osobolo kwata ila, nofuna ebafu nofuna reyo nogenanga omansira bulwamu kwanga enkwege zitera okulya ebibaawo zikwegama enkwege zote zina kyezikola kito zitalia zefunya ebibaawo nezibirya mwezo kwa zibe chuba cheche nkoko nezichirya mwezo kuba oyina etaka nenge etaka lewagula mulimu ebiswa ebyo so abakwa mulimu ebiswa imwe ebitambula tojja kuchiira mu eri echeri chife atokisanga chikoze chichitambude kizimbye walala neto ina kukowa kola chi kukoisa dagala lina kusoka anti lija kuyamba okugira echi swecho tusobola okubanga chifa na tekiddamu kola chi kubukisa inswa so ansubira nyabo yabadabuza inkuzemu wali obuza ebipimo nkulagiridde fe ebipimo byetu akozesa nga tuyiwa mu nkuyege era ne okulagirira nti olina kwata buno obusandikira bubiri n'obuliwa mu liita kumi n'ewamu amazzi n'eddagala ngenda kuba ndikuteerawo oba kitegeera osobola okubanga oliraba so kansubire nti nkuzeemu na nsubira ogenda kuba osobola okukola ki ogenda ofunirina eddagala ene webale kukubira ku channel eno nawe atandaba kusubscribinga nga gwomulundi gwo kusosa okulaba vidiyo eno subscribinga osobola okubanga omanya ebintu byanjawulo ngeri ki gy'olina okikolamu na ki ky'olina okukola osobola okubanga ofuna ky'oyagala so kambekeze nga mbagamba nti mukama bakuume atakuumira mpeera babaye ateera mweraba.